But common sense is not a common. Lwaki oyagala okwogera by'otamanyi? Yani agambe yogere. Lwaki breaking a news? Ani yakugambye? Mwatadde bannammwe ebizibu. Gwe mukuba kwasiza Juliyo. Kwogera byansi battu. Bw'obanga obwongo bwo tebukola bungi tebusobola gatta dati toyogera. Bw'oba tomanyi kintu toyogera, at least keep quiet. Wavuddeyo era abantu bonna bajje ku page yo ng'ogamba mbu omwana bamutomeredde waka yafiidde waka. Tomanyi na kyabaddewo, tomanyi ki, wajja mu bulamu bw'omuvubuka kuwala wajja omuvubuka afuna ebizibu kumukumu. Simanyi na kumabanga mwayambulira amasolo g'ebisiraani. Oyogera bakusunyika mwaba kusaze. Nina komanya information baba baddewo. Kati full figure nko kakasi. Nebo oyomba okumala emyaka 3. Nze Jenindi ne alien skin tuti. Ekyo tekiri baawo. Olaba tekyabawo kweno weve wedde. Kubye mwakola byonna ne biggwayo. Kyekikulosa nti ku ssaawa eno okyasobola okunvuma nga yentiva ku alien skin. I can't. The connection we have is more than ebivumo byemuvuma. Kati nkikukakasa gwe full figure mwaga agatamago. Siina lunaku lwenkeera nga siina nusu 10 bwe kiti. Nenkubira omuntu yenna, nkubira menke wange. Talina lunaku lwakenaga nti talina 10 n'atankubira. That is the friendship that we have. Siina lunaku lwembeera n'ekintu nga kinnumye. Nenkigamba omuntu omulala, nkigamba menke wange. Nangamba ekimuluma. I hope ekyo kinaabayamba. Nkijje wala ne kankibagambe. So you know, nkitebuli kya kumachazi Jenny nenva mu make n'osanga nga ndi mu kumwasamirira nga bobera omwasamirira ku TV. Gamba nti free menke, kola justice for alien skin. Va ku bantu, leka kukola diversions ku ssaawa eno. Stop it. Mwali bikazi wano byonna ebiremeddwa byagala kunneesibako. Kati muyingiza omusango gwa nyono gwa mindset. Nagenza okwesanga nga mwendi. Mindset yali ku ssomero. Oyagala kungamba gwe badde oyagala nnyo Joram okusinga alien skin. Omuntu gwe yakwasa abaana be. Gwe yakwasa omuntu amuwa ekyokulya. Omuntu ayingira mu kisenge kye. Gwe badde oyagala nnyo Joram okusinga alien skin. Ekyo otomanyi toyogeranga. Linda bamanyi boogere. Linda security kola investigation. Bakugamba omwana abadde asimbula emmotoka. It's accident. Accident. Olaba to bwembagamba common sense is not a common abamulowooza nti nyumba. But common sense is not a common. Accident. No about tamba no say that it's accident. Osobola kuwanga watamene wasala kambe it's accident. Accident. Chechichi. Osobola kubanga ogaya mene weru mu lulimi accident. Mwasomera ki bantu mwabayita bamanyi oluzungu olungi. Oyagala kungamba nti osinga alien skin okwagala Joram. Omanyi omuntu gwe yakwasa abaana abo, omuntu abeera n'abaana be 24 hours. Mwatusana okukwata omwana wa alien skin mugamba nti wa Joram. Kubanga mwagala okufuna likes ne views. Lwaki mwogera nnyo bantu mmwe? Lwaki mwagala nnyo okwogera ne mwogera bye mutamanyi? Tusuza myoyo. Abantu abajja mu bulamu bw'abantu nga mwajjanga naye nga muli bizibu. Muli nagasirani. Ani agambe oyogere? Kuna kutadde okuyindo mu kamera nyo. Nze nkuganda okwerabirira. Kene okwana kunneesibyeko. Kala amakache ganne gendo ofumbeyo. Antu omanyi okufumba mu kyala gendo ofumbeyo. Nakugamba ensonga lwaki okweka omusajja twagala buli omuntu yenna kumutegeera yakugaa twogeza kunjogerayo because omuswazi. Omukweka bwakukweka simple as that. Kati nno gwe n'ebikazi binno
munzigyeko akamanyiiro ze siri myaka gyammwe ate sijja kubeera kyensibye ku fangoni oli musiru full figure nze naawe ani yesibye ku fangoni diro wali oyogeddeko ekintu kyamagezi ekya fangoni guli ku kamera guli mu kwekabya weekabya ki sympathy card era buli omuntu abya typinga nonno guno obukazi guyomba nemune gulina omutima mulungi weekabya ki kisiraani gwe oyina n'obulumi mu mutwe n'obulumi ku mutima nze ndabye abantu bangi nga mubuuza oyo omusajja alina amatwa agamulinga agamususa oyo n'omuntu ogwamusongola ensenene gye bayitanga kulumbasi omanyi twakwatanga ensenene ze nakulira mu byalo eyo nga tukwata kwaliko ensenene gye bayitanga kulumbasi simanyi kulunkalu abadde n'olukazi lwesitegera abakazi abatanyuma kulaba balinga obujonjo bw'ennyuma mbwe waliye ni kamera zibeerako 24 hours ewaliye ni kamera zibeerako 24 hours waleko wana alini nga bagenda ku ssomero ajobo gyayagala okwerabisa yes zibeerako 24 hours ne waffe zibeera walaleko ku baana bange walaleko ku baana ba alien skin nga bagenda ku ssomero oyagala kuŋŋamba gwe badde oyagala nnyo jolamu okusinga alien skin omuntu gwe yakwasa abaana be gwe yakwasa omuntu amuwa ekyokulya omuntu ayingira mu kisenge kye gwe badde oyagala nnyo jolamu okusinga alien skin ekyo tomanyi toyogeranga linda bamanyi boogere linda security ekole investigation bakugamba omwana abadde asimbula emmotoka it's accident olaba noye bwe mbagamba nti common sense is not a common abamulowooza nti nyumba but common sense is not a common accident nowoba otambula nosayira it's accident osobola okuwanga watamene wosala kambe it's accident kyekiki osobola okubanga ogaya mene weeruma olulimi accident mwasomera ki bantu mwe abayita bamanyi oluzungu olungi oyagala kugamba nti osinga alien skin okwagala jolamu omanyi omuntu gwe yakwasa abaana abo omuntu abeera n'abaana be 24 hours mwatusobola okukwata omwana wa alien skin mugamba nti wajolamu kubanga mwagala okufuna likes ne views lwaki mwogera nnyo bantu mmwe lwaki mwagala nnyo okwogera ne mwogera bye mutamanyi tusuza myoyo abantu abajja mu bulamu bw'abantu nga mwajjanga naye nga muli bizibu muli nagasiraani ani yagambye oyogere ani yagambye obike omwana bamutte mu ddwaliro nga omanyi accident n'omuntu atafumiza musaya ate abeera mubi nnyo wano mwalaba ku AK47 yafuna accident mu kinaabiro teyajjako musaayi n'akamu inna lillahi rajiunna omusiraamu agamba nti twava eri mukama gye tulina okudda ayina ffe abalokole tukkiriza nti omuntu afa n'agenda eri mukama katonda na mu byonna mu bulamu njagala bategeeza tewali alifiira munne katonda teekateeka okufa kwa buli muntu end of life kubeera kufa climax y'obulamu kubeera kufa bayibuli agamba nti buli kizaalibwa kimala ne kifa n'olwekyo ffenna tugenda kufa but just kabakadde ebeera time olunaku lwe luba luzze tosobola kulukyusa tewali muntu asobola kukyusa kufa kwa muntu twenenya mu bintu bingi ne tunenya abantu bangi ne tuleeta kubanga okufa tewali akweyitira tewali amatira nfa ya munne olaba alwaza omuntu n'amubeerako emyaka n'emyaka amaana akutuka naye n'agamba yafudde atya mulese wano ng'ayogera